Togenda kuddamu gula pizza waka. Era ogenda kubozirya buli lunaku olumala okulaba video eno. Yiga okufumba pizza nga toyina oven, toyina musenyu, toyina nku. Ate pizza eno ogifumbire mu dakiika 5. Gwompya ngenda kusaba subscribinga ku YouTube channel yangu. So, ngenda soka mbayisemu eno video enene genda kugwayo. Ngenda soka mbayisemu engeje twakozeemu a pizza dough. So, twapimye ekikopo kimu ekyengano ne tukisa mu bowl. Bwetuma hizo chipima ne tuchisamu bawe, then ne tusamu yeast, 2 teaspoons za yeast, ne tusamu omunyo nazo 2 pinches, ne tusamu sugar nazo 2 teaspoons, wetumaliza ne tumixinga mukao, wetumaliza ne tugenda kusamu prestige margarine nazo 2 teaspoons, then ne kabuto 2 teaspoons, ne turabinga, jukira olwaleero oli kuyiga engeri gye tuyinza okukolamu homemade pizza. Pizza ogenda kuba ogirya buli kanaku olumala okulaba video yenu. Then bw'omaliriza ogenda rubbing okumala eddakiika 8 ku ddakiika 10 olwensonga tweetaaga sand texture. Then ogenda kuba oteekamu amazzi matono matono nga bw'ogoya. Eno ddo gyetaaganga tegonda nnyo ate nga tekaluba nnyo. So kwata ogoye okuprovinga obulungi kwata ogigoye okumala eddakiika 5 ku ddakiika 10 eino kubeera nga tekyakwata na mungalo. Then umaza ujikwata ujiresting proving osojuwa mwe ddakiika zonga 10 na ddakiika zonga kale nga 5. Then tugenda kudda ku pizza sauce. Tugenda kudda ku pizza sauce kwato missing obutunguru bumaize okumissing obutunguru kwato missing garlic maize missing garlic kwato grating ennyaanya obozi branding ekimu kucho zigrating zibranding obazi missing then ogenda funa akapaniko kwato oteke mu buto omaize oteka mbuto kwato oteke mu butunguru otunguru bufumbe fumbe ko katonao nsinga tuetaka kawoka butunguru ako then omaize kwato semu ennyaanya ze wa grating ze then omaize zi sam soko zifumbe foka that zide bulungi okujja obulungi zino kulagano tanso chusa kala then kwato oteke mu garlic wato mko isa it's okay. Then kwato teke tomato paste. Tomato paste atuyamba kuzitoya. Kuzitoya ka sosi ka fekano. Then umaizo kusamu tomato paste. Ogenda kwato teke mko otuzi tutono. Leso wajuka wasamu tomato paste bigenda kwata. Kwato semu kwa otuzi tutono. So loko okubalansi ka thickness. Then kwato teke mka rei koko. Then osemu neka tamarik. Uwe chinzale chika. Uwe inanika white pepper waka black pepper so kasamu. Then uomaliza kwato semu otunyo. Fuka sosu wa simu kwa afu nyo. Ate si wa amazi nyo. Then tugenda kudako toppingsi. Bie tugenda okusa waguru. Juki ya tulikola vegetable pizza. Nchidam. Juki ya tulikola vegetable pizza. Tugenda soka tukwate tusilaisinge. Karoti za fetu settinge bali. Then tusilaisinge. Singo butunguru wafe na butu musetting ebali then tugenda kwata tuslicing ne green pepper wafe na yetu musetting ewa tumusetting ebali then wewe gara kula ya beef na ine ya beef oso jikola you can WhatsApp me ngusindike link eyo then tugenda kwata nyanya tujiwate ke chikuta nchidam tugenda kwata nyanya tujiwate ko chikuta cha fe chikuto chiwata deep nga bwintu boto wola nga bwengeri bwenchi wata ate toka wata kalika kuta ka kunguru ko ka a oyino chiwatanga kuli ke chinyama then bo malizo genda kwato slicing ennyanya zo kino che tukola cho nacho na tulikola medium plus ngenda kula genge joenzo kula mu pizza nga toina oven toina musenyu sima bya kubona bana sima ina musenyu sima bya kubona abona nachi bya kubona abona na nku sima yo muliro mungi then tugenda kuda ku doya fe juka doya fe twajugoyeza ne umura bwe maize okumura bifunga tuna jukola chintu chona soko demo ojigoye jukira bojireka ne umure genda provinga kwato ja ule mwe mirundi ebiri ngabo enkoze kwato portioning osune mwe mipira jonge ebiri obe mpira jisinzira gwe pizza je mwaga lukubanga mukole wakao bwe maize kwato rolling thin fuka that pizza sin nene nyo ndoza akabidi okalaba bwe namaliriza okujishepinga obulungi ne nkwata ne nsako akabakuli wa guloboso okusaka kasowani then no jisara round ne kwa shape kwata pani yo kwato isemu kabuto mu pan kwato isemu kabuto esano katutanisha ku bakinga okufumba pizza yaffe then omaiza kwato teke mwe lido je twa shape nze jikwato jiteke mo jishepinge bulungi round bo maliriza kwato kwata ka fork kafuku kakuyambo genda ngoteka mu obutuli obutuli buno bukuyamba do yeno kwata ne kala amangu then bomaliza kwato se kusigiriyo oba ku gasi oba ku choto cho chiwakumye ne kino kubanga omuliro simungi nnyo kwato browning side yesoka oba kwata ofumbe side yesoka paka bwemi ukandozo sola bo muliro natadeko mutono nnyo so kwato ofumbe side yesoka
Juka kabuto kewata deko kukakamala. Then bomaliriza. Kumaliza kwato uchuse side yachi. Kwato uchuse side yokubiri. Chengo la chobo okola. Eno pizza genda kuomira. Eno pizza genda jukuli ya mudachika tano zoka. Then kwato uchuse side yokubiri. Side yosoka letuaji miosiza nyoresu nga juka tugenda jizayo. Then foka ha foka that side yokubiri emyuka bulungi ngabo olaba kyenkola kyobokola then eryeso oko jimyosako katojukira yegendo sigara nga tujja tuchafumba then tugenda kwata tuseko kyebaita pizza sauce wafegwe twakoze pizza sauce ogenda mukwata omu spreading ko bulungi jukira spreading ako pizza sauce eri side je twasose eyatakaze bulungi ready ye kontuninga onge kola chinge kala nekyobokola kintu kimu akaliro akaliro damoka kendeze wansi muliogenda ngokendeza so foka that to spreading ako pizza sauce we si pizza sauce wo bulungi bomaliriza kwato otekeko cheese wato ina cheese au kabuke akabadika buka ako naye kwato wobango limuli wa cheese omuina okumpi kwato ozeko cheese kwanga cheese gwenda babo muchanumule kagwe mutaina so wato ina cheese so mu skipping wano no tamukola chip no tamusako then omaze ku spreading ane cheese gwompya ngenda kusabo subscribing ku YouTube channel yange kato so ofuna daily recipe then tugenda kwata tu spreading ko ne green pepper tugenda kwata tu spreading ko ne green pepper tumayoteka ku green pepper tugenda kwata tu seko ne nyanya za fezi twa slice nze nso amulo musolaba tuli ku balancing kakala kakala kata nso kubanga kavayo bulungi then we tumalidiza kusako tugenda kwata tu seko tu spreading ko ne carrots za fe so twagala tu ekintu nga kirabika buki ekintu nga kirabika bulungi then we tumaliza tugenda kwata tuseko n'obutungulu bwaffe obuli sliced juka tulikola homemade pizza eno pizza tegenda kubonyabonya ebyokudda osimanya otuyane okola eki no then we tumaliza tugenda kwata topping eko neka cheese waguru bo watu ina cheese komaira wali mbagambi wentade cheese watu muina muleketo musako because you can do pizza without cheese kastebila roba wikola chobi ina then ugenda kuata chisanikida chisanikida chese pichi uchibikeko chitegeze no method osano juko isango kwa chese pichi then kwatu oteke otopingeko ulio mliogu watu deko kutopingeko waguru because tu wagala waguru wa miuke buchi wa miuke buru then kwatu ufumbo kumare dachika zotano kudachika munana chidamu no method emu eloso kwa sango kwa sese piche yojoine waka. Kwa sese piche yojoine waka, pizza yoji shaping burunji, omaroji teke mu, bomaiza jichuse side endara, bomaiza teka kechi sani kila, then okolechi no chengendo kola. Kwa eta ofumbo kumaleda chika zotano kudachika munana, eno pizza genda kuomila. Abana uba genda omero wa pizza. Nginda kusa umpatisap ngekwe namba, osoro kuba ngo join nga WhatsApp channel yango, osoro kuba nga recipes ato zifuna mubude, update so zifuna mbuchi, mubude foka that emiuse burunji, foka that wansom lio kendeza, edeme kubange kolachi, edeme kubange sajuka nze Chef Joshua MCCCC goe nawe nompia nenda kusabo subscribe ku YouTube channel yango so kubanga ofuna daily recipe update mbagala nnyo.